Wabadde wokutya eri abantu ababadde bazo okusoma dduwa ya Sheikh Nuhu Muzaata bateekati omugenze Kawempe. Yategekeddwa namwandu Agataliikonfuufu Muzaata nga balowooza nti yandiyimirizibwa olw'abasirikale ababadde abangi. Okwetoloola ekikomera duwetandise kyokka temubadde bamasheikh bamanya kusinziira ku linnya lya Sheikh Muzaata ne bamaseeka byatambulanga nabo. Obukulembeze bw'ekibuli tebulabiseeko okujja ku bannakyewa ab'olubatu nga nabo obwedda beebalama kamera zaffe. Duwe kulembeddwa mu Sheikh Titi bya Ahmed Ngono ya twali twali lya Kyaddondo. Salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik. Abantu ab'enjawulo boogedde ku bulamu bwa Sheikh Nuhu Muzaata bate kati omugenzi ne famire ye. Kyala w'omugenzi Sheikh Nuhu Muzaata bate ayitibwa kulutumu nabunya abantu bamwagala era bamukiririzaamu. Yesonga lwaki abantu basaddeewo Babiringa bajja mbere fanagana weti. Nibwe nyabagala Muzaata, Mungu amawulisi obulungi. Abaka sirika Muzaata tetiyanvu tiyangamba kintu. Sheikh Abdurrahman Serunjoji, District Kadhi wa Katuna abadde omwogezi omukulu yennyamidde olw'embeera eri mu maka ga Sheikh Muzaata. Agati kulusumu Muzaata kwebaza. Uli mwana muto naye oyinza okuba nga tolina mesege zewafulumiza okujjako nga bazifulumya ku bumiikiriza. Bumiikiriza bafulumya ekigambo kyonna buli lwona okuminkiriza Sheikh Muzaata bwafulumya. Asabye abantu obutatunuulira Agataliikonfuufu Muzaata ng'ekikolimo era ne yeebaza Minisita Florence Nakiwala Kiyingi olw'okuyamba amaka ga Muzaata. Olwaleero abatudde wano basabye Sheikh Nuhu Muzaata badde ne babalaba muza ayinza okutunda nga sibe kubadde omuntu ennyo. Bano be bano ne bansabira kyaba gw'okyawa ng'olekamu biyinza okukeera ekyanga yakusabira. Yagala gw'oyagala ng'olekamu kuyinza okukeera ekyanga yatakwagala. Ye namwandu ku luthumu ayogedde ku lugendo lw'obulamu bwe ne Sheikh Muzaata kati omugenzi. Sheikh anteeseteese mu saidi zombi, saidi ey'ebyensi n'eyeddiini. Bwe yamala okunsomesa yankwasa Dr. Jennifer Musi era emirimu nagikola bulungi ku saidi eyo. Ku saidi yaffe ey'eddiini yankwasa Sheikh Kasauli era emirimu mbadde ngitambuza bulungi. Nyina wa kuluthumu Sauda Nampima yeebazizza abantu bonna ababeereddewo muwala we wakati mu kusoomoozebwa ne ennyamira olw'ab'enganda z'omugenzi abatalinnye mu dduwa eno. Baabalina okusaasira kuba eno y'emmere ya Sheikh Nuhu Muzaata bate gy'alya. Emmere ke kabaanya akamuteekebwako akamuweerezebwa mu busiraamu. Wakati mu kufundikira edduwa eno waliwo omwami alabiddwako ng'asolooza ssente zaayise ez'abamulekwa ng'ono atuuse ne mu ffumbiro gye babadde bafumbira emmere. Kyokka olulabye nga tewali amulaba n'asalawo okuzizza mu nsawo ye era bw'atyo n'abulawo.